Banaye temwogerako ku TV, temwagala bo. Eh, sweet, oli otya? Jangu oyogereko ku TV. Amma, oli otya? KCCA egenda kuwa batembeeyi license bakolere ku nguudo zino ez'omu Kampala. Ekintu kino mukiwagira oba temukiwagira? Abalala bagamba ekibuga ekikuze kyetagamu batembeeyi, abalala bagamba batembeeyi babaleke bakole. Oyinza kwogerako ki? Tukiwagira, bakole nabo bantu, ate tebalina busobozi bupangisa munda, bagende ku nguudo bakole. Bakuyitanire? Bampita Charity. Sha? Charity. Charity, webale nnyo Charity okwogerako naffe. Okolera muno mu kibuga Kampala oba oyitamu buyisi? Nkoleramu. Okolerawa? Nkolera awo mweri edduuka. Eh, muno mutunda budress? Tufuna bu dress. Mubujjawa? Mutunda bwawa? Tubujja USA. Olimba. Tetubujja. Twala eri, weteekawo nga bwe US obwo. Charity, oleeta twala, twala, twala eri, olimba mbuki. Kale oli ayagala okwogera, gwe wefudde mbu toyagala. Oba olina essimu yo ebadde ekusumbuwa, jangu wano munda n'essimu. Baleka emirimu. Kale so. Nze bampita Tica Kawuki. Bakuyita ani, taata? Mubiru Musa. Mwana Musa, KCCA egenda kuwa license abatembeeyi bakolere mu kibuga kino Kampala nga badde olukusa. Abantu abamu bagamba ekibuga ekikuze kyetaaga mukubeera mu batembeeyi, abalala bagamba nti aba baleke bakole nabo bannansi. Ekintu kino tugenda kikola tutya? Baffe tukyogerako ki, abantu abalala aba bulijjo? Batembeeyi nze sikiinaako buzibu, naye aba nti ba mirundi ebiri: waliwo bavenda n'abatembeeyi. Abatembeeyi be batambula Abatembeeyi be bakadeyideyi, be bayiribi abatambula n'ebintu. Abatambula n'ebintu byabwe. Bavenda be bateekaawo. Bateeka ebintu ku kkubo eso. Kati nze abatembeeyi sibalinaako gundi. Bwe bafuna layisinsi kiba kirungi, kuba okusinga ababa babakwatakwata kati ne bamugyako ebintu bye ne bigenda se. Naye waba awadde layisinsi ng'alina n'ettaawo, waba tewali buzibu. Kasaba nga bawadde olukusa. Kasaba nga bawadde olukusa. Kati gwe wano balibwamu baki, mu bavendors? Mu bavenda. Mwe musasulayo mu KCC already? Babatemera dde omutemu agwamu? Tebannaba gutuwa, kubanga era twali edda tuwa layisinsi, naye kati bazijjawo. Kati era batukwatakwata bwe batyo, naye senga baba batuwadde layisinsi. License bazijjawo? Baali bazijjawo emabega, twali twaziwaako baffe, tutwali awamu ab'engatto, ab'amasaawa, ne bazijjawo. Kati temulina kyemusasula mu KCC? KCCA. Oba musasulayo Akantu era ekya buli lunaku. Ekyabuli lunaku, nga tugeze nga 5000, 3000? Eh, 5, 7, bwe tuti. Neyanziza, ssebo. Omaze ebbanga ki wano kati? Nze wano nduddewo, mpezaawo emyaka egiwera 10. Kuva dda nga kiri bwe kityo, oba kize kikyukakyukayo ne musasula ne mulekera awo ne mwongera ne musasula? Kize kikyukakyuka eso. Tweyanziza, mukulu Musa, webale nnyo okwogerako nange, webale nnyo, webalire ddala. Katweyongereyo twogereko n'abantu abalala. Jangu oyogereko eri eggwanga, abantu bakumanye. Eh? Katweyongere. Mama baby, lindako omwana ayogereko eri TV, oba gwe toyagala? Jangu oyogereko ku TV, oba mama we tayagala. Oli otya? Gyendi, ssebo, naawe oli? Olagawa ne maama? Ah, tuddayo waka, tuva kusuubula. Muva kusuubula ki? Tosomayo akuyigiriza okusuubula ng'okyali muto? Nsoma, ngenda ku campus. Ogenda ku campus? Eh. Olina emyaka 2? N'emyaka 21. Eh, okula mpola. Kakati olina emyaka 21, osobola okureasoninga bulungi ku kyabatembeeyi. Abatembeeyi bano okkiriziganya nakyo, oba bakkiriza okukolera ku makubo kuno, oba babaleke baddeyo baveeko? Babaleke, kubanga nabo banoonya ssente. Baayi. Eh, bitambula bitya? Mpola mpola. Kibuga Kampala sente zikyalimu, oba era mugenda ga teziriimu? Temukyali wadde 100. Buli mwaka, naye mwe temuva. Buli mwaka temukyali. Naye leero ogamba temuli? Eh. N'ogujja temuli? Eh. Naye tokyusa mulimu? Ah, mulimu ngukyusa, naye ekizibu kati ne kasaawa zino olaba nfufe tuli bubi, eh, bakola wali enfufe tuli wali, tetukyafuna wadde 100. KCCA Eh, eplanninga okuwa license eri abo abaagala okukola obutembeeyi mu ggwanga. Abantu abamu bagamba omulembe gw'abatembeeyi okubeera mu kibuga gwaggwako, ekibuga ekikuze tekibeeramu batembeeyi, ensi ekula. Bala bagamba nti abatembeeyi nabo bakozi, banoonya ssente, babaleke bakole. Ekituufu kyalibadde ki? Ekituufu kyandibadde nti batuwe license, kubanga ffe tetuli batembeeyi, tuli baki, ba street vendors. Street vendors. Makubo abatundira ku luggi biki bwe bati batuwe layisinsi tuleke abusajja abo tutulugunya nga batulyamu ssente. Abantu abamu bagamba ekibuga ekikuze tekyetaagamu batembeeyi. Ndi era kati kino ekyaffe tekinnakula era kikyali wansi nnyo kuba kati olaba enfuufu tuli bubi kati ekibuga ekikuze tekibaamu nfuufu. Batuwe license tukole. Batuwe license tukole. Kinakula ddi tugambe nti kati tetukyayagalamu batembeeyi? Kibuga Kampala tekirina kukula kubanga ensonga eri nti nawe bakikuze bakyekikuze tusigala nga tetukola ki. Webale nnyo kwogera nange. Kibuga Kampala tekirina kukula. Musajja mwewuunyizza. Ndi mu kwogera ku nsonga z'abatembeeyi. KCCA egamba egenda kuwa abatembeeyi license bakolere mu kibuga Kampala. Abantu abalala bagamba nti ekibuga ekikula oba ekikuze tekikyetaagisa kubeeramu batembeeyi. Gwe munnakampala okyogerako ki? Kakati nze nga munnakampala omulamu ogwo naligambye ekibuga ekikuze tekirina kubeeramu batembeeyi, naye ate nga tonaba kwogera kintu ekyo olina okumanya oba obagobyemu baddawa. Gavumenti erina okusooka neetegekera abantu baayo nga tenaba kusalawo kugoba batembeeyi mu kibuga. Si kujja KCCA negamba muno temulina kuba batembeeyi, esooke bategekere ekole malls. Kati wotuna ebibuga nga Dubai ebyakulaakulana, malls bazizimba. Abantu abalala bagamba ekibuga ekikuze tekyetaagisa kubanga kikyalimu abatembeeyi abayiri b'emmaali oba bakaddeyideyi. Abantu abalala bagamba nti mubawe bakole kuba abantu banaku oba abantu baavu mubaleke beeyiiye. Gwe nga munnayuganda okyogerako ki? Nze nga munnayuganda, KCCA weba esazeewo okuwa abatembeeyi license ebawe, olw'ensonga nti abantu balina okweyiiya ate bali wansi okusinziira ku mbeera ya standards of living, kubanga tosobola bagobamu. Ensi enaakula ddi bwe mugamba mbu ensi erina ebibuga ebikuze ekibuga kinaakula tekikuze, ebibuga ebikuze tebiguze lwakuba mbuno temuli batembeeyi ku nguudo oba ku street, wabula bikuze olw'ensonga nti nno byategeka bulungi. So KCCA ebawe abantu bakole license tegeke n'abagoba bwe namala okutegeka obulungi ekibuga kyayo ekibuga kyayo, awo ebajjako license bayingire yonna gye bebaagala. Bakuyitanire? Nze amannya mpitibwa Bwanika Derrick. Webale kwogerako nange Derrick. Katweyongereyo mpola mpola. Owaayo mama wa kamere, lwaki oyogeddeeko nange ekigambo kimu? Bino tojja bisobola. Tojja bisobola bino bireke by'abantu bakulu. Tojja bisobola biveeko. Taata tompaddeyo ddakiika emu. Tojja bisobola bino by'abantu bakulu. Bireke tojja bisobola. Nze nange mukulu. Gwe oli mukulu naye oli muyaaye wayo nono. Amasalamu aleikum. Alaikum salaam. Ogamba otya? Tewali ssebo. Oli bulungi? Ndi bulungi. Tunula kuwano mu kamera yange nkubuuza ebigambo byange bibiri. Nkubuuza ekigambo ekisooka. KCCA egenda kuwa abatembeeyi olukusa oba layisinsi bakolere mu kibuga nga bwe baagala. Abantu abalala bagamba tetwetaagamu batembeeyi mu kibuga. Ekibuga kikula tetwetaaga kubeeramu batembeeyi. Gwe munnakampala ogamba otya? Nze ŋŋamba tebandibawadde. Olwaki? Omugoteko gujja kuyitirira. Bagenda kuyitiriza omugoteko. Tebeetaaga kukolera baali bawadde nga bagenda kukolera bbali wa kibuga. Kyetaaga ne babazimbirayo oba nga akatale nga gye babeera. Nga batabeera mu kibuga. Ne batabeera. Bakuyita ani gwe? Bampita Wanyana Sumayya. Wanyana Sumayya, okolera wa? Nkolera eyo Namagoma. Oli otya? Gye ndi ssebo. Emirimu gigenda giti? Mpola mpola. Wafuna omulimu tonnaba? Nze ndi musajja mutembeeyi. Oli musajja mutembeeyi? Otembeeyezaawa? Mu kibuga muno. Nga sikulaba na bintu by'otembeeya. Mwebiri mu nsawo. Leka ndabeko. Mwebiri. Njogera ku batembeeyi, njagala kulaba oba olina ebintu by'abatembeeyi. Mwebiri mu nsawo. Lwaki obitambuliza mu nsawo? Kati bwe ntuuka mu bizimbe omwo mbijjamu. Naye wano ebweru sobola kuyitawo kubanga KCC tetukkirizaawo. Tebakkiriza kutembeeyezaawo? Tebakkirizaawo, naye ate mu bizimbe tebagaana. Mu bizimbe mo tebagaanamu. Bizimbe tebirina tteeka lyonna ku mutembeeyi. Mpozi etteeka ng'eryo ery'ekizimbe kyennyini management. Naye ku KCC terina. KCC amateeka gayo gakoma wano ku luguudo. Gakoma ku street. Kati go gagamba katya ku street? Ku street gagamba Nti omuntu tolina kutembeeya, olina okubeera mu dduuka ng'osasula layisensi. So kakati ate bw'obeera ku street kitegeeza ebintu by'otunda n'owedduuka abitunda, kati oba olinyirira oli gwe bajjamu omusolo. Kati bo yensonga gye bawa. Kakati ate kanso yagambye eri mu nteekateeka ezibawa layisinsi, mukole mu butembeeyi officially. Naye abantu abamu bagamba ekibuga mugenda kyonoona bwe banabawa layisinsi, mugenda kukolera we musanze, mukole nga bwe mwagala, ekibuga kife ate nga kitandise okukulaakulana. Ekintu ekyo bakirongooseemu bulongoosa, kubanga weewaawo si buli mutembeeyi nti ayagala omulimu gwakola, naye teri bibuga newankubadde nti oluusi nange wenja akakulya, naye ebibuga ebisinga tebakkirizamu batembeeyi, ne layisensi tebagiwa batembeeyi, bagiwa muntu ali gazetted mu kifo ekirungi ne si ku kkubo, kubanga bw'olekawo abatembeeyi weewaawo nange kyendi, naye bw'olekawo abatembeeyi obumenyi bw'amateeka buba bugenda kweyongera, kwata abantu mu nsawo, kwata bakazi ku bubina, kola ki, embeera efaanana bwetyo, abatembeeyi bakola ki, naye ate ali mu dduuka tayinza kikola, okitegeera. Naye nga bwe baba nga gavumenti yo bw'esazeewo ebawe, then kisoke, kubanga asinza asalirawo gavumenti. Naye nze amagezi ge naaligiwadde, endowooza yange erongoose obutale, ebuteeke mu bifo abatembeeyi bye baagala, si kukwata katale n'okateeka mu Lwera, teri agenda genda era kajja kubeerawo nga kakalu. Olunaku olwaleero tubadde mu kibuga Kampala nga twogerako ku kya KCCA okuwa layisinsi abatembeeyi bakolere mu kibuga Kampala bo nga bali official oba nga bamanyikiddwa KCCA. Abantu abamu batuwadde endowooza zaabwe nga bagamba nti ekibuga ekikuze tekyetaagisamu batembeeyi, abalala bagamba nti aa omutembeeyi aba yeeyiye bamuleke ekibuga kikula bantu. Jonathan yakutte ebifaananyi bino, Anthony Nkoyoyo n'abitematema ne bijja ku Bukedde TV. Tukwatagana olunaku olw'enkya, mweraba.